So amawulire olugambo ne kalebule straight up. Kantwalo mukisa guno nebaze abali nakawa mukatala awo abatulaba abatuze banga abennagguluka senke LC 5 wa mwembabuzaako. Counselor to be Jonathan Mugudwa. By the way, on a serious note, wherever akaluka nobana ekaja bana Uganda, let me use this platform. Vote people who are going to change your lives, yes. Not people in ebweba kala, nebweba chi. Vote people who are going to associate with emyaka itano. Make sure you use this time in every aspect of it. Yes. Abali kwero C1. These leaders can do a lot for you. So mkoze so buvunanyizibwa muno. Gwe mukisa gwe muyina, the power is in your hands. Kwegamba tebalonda mikwa mukwano gwe abatasobola tomulonda. Turning point. Chimalabo mazi. Let's go change this generation. Let's go work for this generation. Yes, of course. Kakati katugende maso straight up. Wetugende de mubulango nga tuyina reaction yomukulu Roden Y Kabako. Kabako straight out of TNS. Ngono munanga ali kuchabusiramu. Nagamba munange oye Ssuuna no weyo nonye nnyo tandisa okuva mu line osuse. Kuchaba mbusiramu tachalizoninga. Atandisa okuba ngadduka nya yagala suke wabwe jasula. Okudduka kususe. Ayogedde bigambo binji actually abadde wali wa shake uma ngatudde. Nagamba munange fabuli jaka sente kabatu subiza bakatuwera gwa kakoko ekabula. Kabula, isegeza ya alumiriza anti Ssuuna mufiri. Na mungamba mnae koma oje wave wakaa koma we wakote rere. Atena gamba mnange. Singa msinga tali mumbele. Actually ategezeza ako mkwano gwe. Na mungamba kako Allah gwe wadukeno nejola gagwe basinza. Norwecho wobo gamba mkatinzuru se Allah mbusiramu. Oesi Ssuuna nejoli mutinti zinezafe mnange Allah ya kukulembeda ya kubeza. Ngambi wana Roden Y ulijava mwevi gamba weviti. Kale katufune Roden Y reacting toward Alina ambo no mumulaba bulabi katumulabe. Kubeda zo tuse ngambese ekindese njagala Ssuuna no tumukoze tutia. Wabula che tugenda kola ekintu kimu. Ssuuna te tugenda kola yagamye mbunno wadduko busidam nate je walaze era Allah nayo yafuga tukolebe tukikanku kwase Allah. Ngangu gobereza ko nebigambo bino wamanga. Ntimanya jofu. Nejolaga ye bossi yom ye yatondo omwana adamu ye chechimu manyanti jokute agenda muza kubaye ya mutonda oyono msaja kwetogera ko Ssuuna bamute bakimanyi mu byafayo bye salongo kati Ssuuna wali badodire ekitibwa bamuchi batamanyi kati nga sekono wali badoyimiriranga ekikutawanya. Nalibadenga mambuti wa mala balongo. Kupati zisimanyi. Sisaranga kubalongo. Nalibadenga mambuti wa mala balongo. Waisa obi nalongo ya nyiga. Simanyi chigenda maso. Omulangira Ssuuna yono we unye. Nze yankole la kolu yi mbeda. Tani atalu kodi nga malobozi. Nze nendo ozo oba mulalu. Oba anyize. Yaluli kodi nga bisere vya walu ulimba yeta naku data. Nitu. Kati season yeyo. Nitula banti Ssuuna producer. Na yu, umutu wa mnangamba, nwa togenda yu, Jeff Chi wanangamba, da. Nangalo togenda yu na yu, nakolira ye chichi, uluyimu. Nene unya, luacha basa tubaliba ya ukana na ye. Niba genda mulugendo. Niba muleka. Atiku tunuluyimbo lo, labanga ya imbe nyo. Niba muleka muluchi. Niba genda, babi ribaika wama nyando, nono oku satu, asatu lula. Bali basatu, ani nani? Bali omugenzi radio, Wizo. Nesu, ata Ssuuna ya producer. Manyanti bali bamwetaga nnyo. Yola bamuleka mu lugendo. Te Ssuuna nali simanyi yavane mu dini ebiseera kumbe yali yagivaamu. Naye ngambe nti ebivulu Omulangira Ssuuna bye wampitanga mweyo mu byalo jinja munda. Ne bisala. Ne tuka n'okuddukayo. Nali bisala. Nengana n'obutadda mukwata simu yo. Kyogamba. Na kwekwa sambo ine ekipali. Ekyo wali geto kimanyi naye nga kye. Nekale ekipali kiba kicho. Kangambe wenti. Munsonyi mwene nabandi washeka bakimanyi abasabira abantu amadua. Munnange ntero kuchigamba ka abantu. Ne kaube bulwadde buno bwa bulijjo buno bwensi bonna bonna kabe COVID munsonyi mu okukyogerako. Ntero kugamba abantu nti ero gwe obofunye ekisirani gwe wenyini. Nokwatibwa bulwadde kwa siri. Icho chisirani. Kesha. Nebo kia newewa kano mlala. Awa kugwe. Gwo inobo buluwa dena. Gwo putambuza gwo bulina. Teri mlala bulina. Kugwe. Elobo sana. Okubango oteke wako emikone jama. Njitieda bidaina abana. Oyagala abana obasige chisirani cho.
bekwa segwera titaya twamulira kube miranga mbwe bajja kwekwasa ngabala abasiramu bala bayitawo zinokola bazisibidde mu banga bawunyobuwo abasine basengo kunyobuwo base kabuli lunako ze sero na musiramu covid yakubandulu nti batuyambi Omulangira Ssuuna nati deno kutenenda bo mtu ngalanga show tomanchi genda maso oyagala kugamba mbu gwe mugezi yefude mbu yaliko o abyo kule ebyo kuba koinzo nokubanga goliko nenga toli mu lugendo lugenda mu time eno je tuli mu kale wewe unyeze sali ulizana nsonga ya Ssuuna kuba tuli enako zino tuli na mukulwanirira industry katate Ssuuna enyini nyini ali mukwetira mu industry oli mukuleta kas mu industry walaye ko basi omuntu ayingira basi ne amubuza olaga wanga tamanyi jadda nga basi egenda ne amubuza gundi olaga wanagamba ndinoyo simanje tagamba mbu simanje naga nagamba ndine sheka